bantu bangi tukyawanya abantu abalina naye wali otuddekawo ne weebuuza nti owala n'abalina olw'okuba tolina oba tolina yensonga lwaki wala n'abalina nkiddemu olubaddekawo ne weebuuza owala n'abalina olw'okuba tolina oba tolina lw'ensonga lwaki wala n'abalina ky'olina omanya mulamu kiri kimu nti obukyayi bw'olina ku muntu alina tebulina kye bukyusa ku bulamu bwe oba ku nnyingiza ye naye ate gwa bulina busobola okufuukira ekikolimu oba ekizibu ekikusibye mu pozisoni yeegya okumala obulamu bwo bwonna n'olwekyo weegenderezanga nnyo resentment gy'oba nayo against successful people tekikuyamba n'olwekyo londa ekikuyamba be positive.